otuke n'okwekanulo yagale n'okwewa obutwa because of a guy wazalibwa naye wajonka naye ebbeere eyagisumulula ku nkondo akyaliwo. Is he still around, the one who released that? Ngambe yagenda kutale. I mean the one who released that goat. Nasumulule mbuzi ku nkondo. That goat, and he released it. Te yafuruma. Simanyi na je yaraka. Ah! Eh yagisumulula ku nkondo akyaliwo. He that released the goat. Te tebayingiza omulala naye yayingirawo naye n'agenda n'omulala n'ajja naye n'agenda mulina emiryango eki lwakuba ekiruma omulyango kwe kuyingiza obuntu obutasaana walayi omulyango ogwo gugenda kuyingiza bagagga amina pozi nayingiza dda buuza omusajja akuliraanye mubuuza emiryango wakayingira mwemeka oyinza ogibala naye tekyasigalawo. Oli ku Ugandan Lifestyle, amanya nzisigawa mulishidi mwebale kulaba kosa n'okugoberera enteekateeka zonna zitubeera tubateereddeyo wano ku Lifestyle Media. Ensonga z'omusumba Andrew Jengo nonno tezibadde nnungi oluvannyuma lw'okumutwala mu kkooti. Omukyala amanyikiddwako nga Annette oba Anite Katungwane yasobodde okubanga yeekubira enduulu ku poliisi y'e Nansana n'agamba nti omusumba Yiga Augustine omugenzi kati myaka mukaaga omwana gwe yamuzaalamu gy'alina kati nti naye tafuna buyambi era wano eno kasaya kitegeera nti nno omusumba ono Andrew Jengo gwe balekera obuvunaanyizibwa bw'okubanga alabirirwa oba alabirira bamulekwa bonna. Bw'atyo n'agamba nti nze sifuna buyambi siina kyenfuna n'asalawo okugenda mu kkooti. Jjukira wiiki ewedde kwali kujjukira nga we guweza omwaka mulamba okuva omusumba Pastor Yiga Augustine we yava mu bulamu bw'ensi eno era emikolo gyonna gyali awo ku Revival Christian Church e Kawala. Kati omukyalo ono ng'ennaku z'omwezi 23 yagenda ku poliisi Nansana n'agamba nti nze nina omwana w'omugenzi naye mu butuufu sifuna buyambi era tebandabirira ate nga abakyala abalala mpulira bo bafuna bye beetaaga. Nonno waliwo era n'abakyala abalala babiri era abagenda ne baggulawo emisango nga bagamba nti nabo tebafuna buyambi era bw'atyo bwe yavaayo yasobodde okuddayo ne yeripootinga. Ku guno omulundi bwe yazzeeyo okweripootinga baasoose ne bamukuumira mu mmotoka ye nga tannaba kubanga afuluma yeeyanjule ku poliisi n'asooka abeerawo kaawo akabanga oluvannyuma bajjeeyo fayiro ye ne bamutwala bunnambiro mu kkooti. Kkooti eno yabadde ekulirwa oba omusango gwe yagubaddemu ye mulamuzi Aloysius Natwijuka yasobodde okubanga awa ensala ye. Kati nno omukyalo ono Annette kiki yabadde alanga Andrew Jengo omusumba oyo yabadde agamba nti nno yasuula obuvunaanyizibwa obwamuweebwa nga omusika. Jukira mu ddaame ly'omugenzi yalaganga ono Andrew Jengo pasita waina okuba omusika we era nga ekkanisa yali alina ogibako n'obuvunaanyizibwa era ndowooza ne ABS TV kubanga TV eyo era ya kanisa kiraga nti kanisa yagisonda. Kati ono bebe nabonna ye yagambye nedda ffe we twalaba twategeera kimu nti gwe aweereddwa obuvunaanyizibwa kitegeeza oba gwe musika gwalina okusikira ebizibu amabanja obuvunaanyizibwa bwa taatawo bonna bonna bonna. Nonno wano omulamuzi yabagambye nti ngenda kubanga mpa ensala yange ku ssaawa 8:00 newankubadde nti yakomyewo ku ssaawa 9. Oluvannyuma lwa Andrew Jengo pasita
okubanga yamusabye namugamba nandi yagadde neyimirirwe musujukira buli muntu aine eddembe okweyimirirwa kitegeera katonda yasabye okweyimirirwa era omulamuzi namugamba kusaba 8 n'ekitundu ngenda kudda mpe ensala yange ate ye kumwenda n'eddakiika 10 weyasobodde okubanga alabikako mu kkooti ng'akomawo era bwatyo yawadde ensala ye nga bw'olaba wansaawo yagambye nti omuvubuka ono oba Pastor Andrew Jengo teri bujulizi bulaga nti nno yaddukanya era yavunaanyizibwa ku maali y'omugenzi olw'ensonga nti talina letters of administration. Jukira letters of administration kubeerako ne ba administrator abalala abalaga nti nno mbutuufu fe abaliwo nga abasika oba fe bekikwatako kati yagambye ono taziina ate nga mu mateeka ze ziraga nti nno ye musika ow'enkalakkalira. Ekyokubiri n'agamba nti tewali ndagaano na bukakafu bulaga nti nno Pastor Andrew Jengo yaina okuteekinga over ebizibu bya kitaawe byonna. Nedda wano omukyala Annette we yasobodde okubanga ajjayo ebyama n'agamba nti nno omugenzi ng'akyali mulamu yasobola okubanga mutunza ennyumba ye ebalirirwamu era yagimutunza obukadde 10 era nga we yabutunda n'asobola okubanga abwetikka n'abumuwa mu kubumuwa nti yali atubidde mu mabanja nga TV ye baagala kugibowa amabanja nti gaali mangi nnyo n'amulesa amakaage bwatyo n'asobola okubanga awaya akasente TV esigale naye munnange omanyi ebya Katonda obulamu sometimes tomanya ddi woovaawo na ddi lw'oyinza kubanga okyaliwo so bwatyo n'asigala nga ali awo mu bbanga era yagasseko n'agamba nti mu nnyumba mwawangalira oba gyapangisa abangibwa ssente owulira obukadde mu za Uganda obuwerere ddala 3 rent gwe bamubanjiraga amasaawa yonna bagenda kubanga bamusuula ebweru. Yes, kale nonno abamu kubazze okweyimirira Pastor Andrew Jengo basoose ne babeerako mu kafubo n'omukyalo ono abamugamba munnange ensonga kabazimalirize wabweru wa kkooti ajje ensonga mu kkooti. Yo omukyala yagambye nti nze siina buzibu na kunzigyayo nsonga ezo kasita mweyama okumpa emitwalo 40 buli mwezi omanga musobola okumpa emitwalo 40 buli mwezi nze sigaana nja kusobola okubanga ensonga nzigyayo ezo sente zisobole okuyamba ko okulabirira omwana wange. So kati omulamuzi wano weyannyonnyoledde Annette n'amugamba nti wawaabidde omuntu omukyamu omuntu gw'owawaabira si ye yazza ogw'omusango era si yalina obuvunaanyizibwa okuba nti alabirira omwana oyo newankubadde nti ebiseera ebisinga nti omusika yaba takinze over all the responsibility naye yamugambye aa ono wawaabidde omuntu omukyamu omuntu gw'obadde oteekeddwa okuwaabira yafadda omwaka oguwedde so kati ono oli ku muntu mukyamu n'olw'ensonga eyo omusango n'agwongezaayo paka ng'ennaku z'omwezi 9 December guno gwennyini gwennyini omwaka waneeno basobodde oba basobodde okumuleka n'alya butaala ku kalo ka poliisi ku kalo ka kkooti ka bukadde 2 ate bo abamweyimiridde baabagambye nti munnange musasule obukadde 3 naye nga zonna zonna zineno sente si zambuliwo so ensonga bwe zityo bwe zibadde sayidi eyo naye nga mbutuufu ku nsonga bwekyo waneeno bw'otunulira mu butuufu omusumba waabanga yalekawo ekkanisa n'agamba nti ekkanisa eno ejja okubanga erabirira abaana bange kossa n'abo ababeetaaga okujjanjabwa oba n'okubanga baweererwa school fees. Yes, kati ebbanga amakanisa ne gamaze nga tegakola mu butuufu naye osobola omusaasira bw'obanga olina obuvunaanyizibwa oba abantu abo bonna bonna jjukiragana amakanisa
tabera onti ainalabirira bana abobuka wabula abera kone sukuru kwaya abako neba asha abantu bonna bonna abateekeddwa okubanga balabirirwa yes n'abakadde b'ekkanisa abamba bera beetaaga kaseedi kati gw'omutikka obuvunaanyizibwa n'ogamba nti buli kimu yateekeddwa okikola mwattu awumba sikutegeera n'akamu n'akeddagala ensonga tulina zikwata mpolampola kubanga munnange oyinza okupeeka omuntu okuwa kaseene n'ogamba nti emitwalo ana si sente nnyingi nnyo naye nga mu butuufu embeera mw'ozisabidde ebyetaago bingi nnyo. So sometimes naye toyina kumunenya nnyo wadde yaweewa responsibility naye manya nti ebintu bingi nnyo ebyetaagisa okubanga bimalirizibwa kale